¿De qué? Señor. Señor, ¿qué pasa? Yo, ¿quién? Which I highly doubt in terms of the jam sound. Oh, yeah. And the very Batambula, you have a 2-4 region, what you are region. I've been of business that I want. Timber and transport, you want to very tumble. Hotel, this is some area, you know, it is not good. Then up, we are man. Mubanga, Matao. Get up and tomorrow we Mark Ovan to be a window person back presidential. Afuno mukso kutambulanga consulting abantu natuka saawa dino ngaba musibye bamwegaliza bamunoneza we yasuze tetwidyo baba mutusi saa kubula beki eno Uganda je tulimo amazima galenti ye inamiza royal wa monendo lwekola na mani abana Uganda mwena ye muli kino tukiri ku opposition yonka kirine ku bibinde ebindi ndi kusaba muveeyo twerwane kutusobola okwiza Uganda esanukibwamu abantu kuva ku mande yali supposed kuba muyikwe ebyaliwo mwabibona indo yabaire bugiri ebyabairewo mwabibwaine aye nga ate polisi twagitegeeza batukoba batwetaaga consultation tubategeeza kubutegeeza kyamukisa mu bintu saawa eno bali kuleeta okuleeta neri kusobola okusika besijya lwaleero tubaenirale
Police yafuka mulabe wabana Uganda. Police erikolera muntu, police erikolera abantu bana Uganda. Bakubya abana, bafumite moto kaya Dr. Kiza BSJ, bakoze buli kintu kyabasha. Aye ni bakobera nti balikola akasembayo. Police erikumaliriza omwaka guno emirimo gyabagebwa President Museveni. Tuliba kakasa nti munakola timujja kuyita bana Uganda, mujja kuyita ku batono, but we have to be in power through election and peaceful elections. Omuntu aje kwogera eri bantu muli kumukuba. Mulawaza nti polisi na ido kulembea paka Uganda bwena waku. I'm warning DPC seriously. Batakomya kutu jisama na Uganda bana idinda. Idinda jia idamu ajaji tegera. Let them stop. We are very tired. We are also Ugandanese. Umusaji wa musanzi yivasi. Alimu hoteli. Sika mancho vaba bate kulale vaba bate wanedra. Niyo musangani vaba musalako ne batu kujisabu vinafu. Vaba bate tulate kutumanyi. Kitula banga pegamba ensi te kyali yafwe ensi yafuka yaba just bantu buntu tuli bubi police deri kusansani olwa lero no omunyiralanga government yaiferi mu kunoko nafu ekintu kitona ino mwikirize BSJ ajja kuwalukungana imwenga ba police mumuwe security because mutukano kumwa security ngo muna Uganda wabula police bwe navayo ngeriko le kintu ati nichino ama na Uganda ba just galanga bakobanti erikuwe kubira ere zirangirije bajja ku defendinga kintu echo nawe kityo bekirize abantu abesimbiewo bakole ngensedindi ngensedindi kasola ngirira ntoja ku simbao oloruna kulwena rola ngirire nga kaina bita second so abatandi saido ku obukumi takumye mu bantu muliro omusada alina idembe lye kuba yena muna Uganda aye bayiwa mati ya gasi batandiko spraying abantu ebichi nena lufenya bavwa ku babana abato tia gasi bana government yeno yaife government tuli bana Uganda lochi bendo tulugunya watyo besi je muna Uganda tiko bantu muntu mugwira chichi akoze azira chibi chakoze azira buzibu na muna bwakoze batandise tulugunya balese motoka emipira bajitunze tunze bana chi twendo kobera abasogabo nabona tuguno mwaka gwa double double gwa 2020
police ajja kutusindika tubasindika era tulikukoola abantu bona bona abali eyabali mu butale buli alina n'omulwa era ali ku kitanda tulikwenda asituka guno mwaka gwa kuwominga you home up mwaka gwa double when they push us we shall also push them one Uganda cha bajagenda ate buli uye wajira wano abagenyi tetugaana kubenva kumubuuza nti naye lwaki nga jinja lunaku ofuusa omugenyi ofuusa omugenyi ng'omugenyi ono naye atamwa n'agamba nze wano nze wenjagala kati mugambye naye lwaki tovisitinga kwewesaga obanga yes okay naye obanga oze beera omugenyi omulungi naye akati ye buli wajira amobilizing abantu n'atandika okukola fujjo abantu okukola fujjo kati ye ku site tabeerako n'alaga nti alukola naye nga coordination kubanga jo yatuuse muno saawa nga 3 ez'ekiro naye twamumonitorize yagenze n'asula mu Sunset Hotel naye ebintu byakoze eri ali ku mobilizing alukode bano ba coordinators abali wano aba FDC babadde wano nga basumbula bantu era agati tuli kwesoobanekwe